nkwaniriza natera ku programu akaungeza akorwalero programu NC ekula ebera ku BBS Terefina buli lunaku olwo mukaga esawa ziba 2 na kitundu ezakaungeze erinyanze damba ndere akaungeza akorwalero mu programu NC ekula ogirabira ku nteekateeka ya byanjigiriza embeera z'abantu eneyisa z'abantu n'endowooza y'abantu olwalero tuli musaza Bulemezi nga tuzze wano okutendekero erya Mwerere Community Vocational Training Institute tuzze okulaba abamwererwe lwaki benyigidde nnyo mu nteekateeka eno okuteekateeka abaana eri ensekula mu masomo ag'ebyemikono tugenda kwogera n'abaana bano ddala abali mu kuyiga tractor kiki ekyabasikiriza okujja okuyiga tractor lwaki bajja okuyiga okanika ng'ogyeko ebyo ya tractor biki ebirala bye bayize amanya gange ndese kabito Saulo nkola tractor operation and agro machinery wano ku Mwerere Community Vocational Training Center nasalawo kujjanjoining ebyemikono kubanga kye kintu kye nalaba na kye kintu kyennyinza ekiyinza okunyamba eyo biseera byange eby'omu maaso Mwerere eno nali ku TV room twalina programu zetulaba kati muzeeyi wange olwalaba nga waliwo vocation ng'ate ekintu kye nnali namugambako nti nkyagala n'akiraba nga gye kiri nampita ne tujjako ennamba z'essimu ku TV yani tubakubirako interest eno nali nagifuna nga nkyali mu siniya twawo tractor eriko height bwe otekeddwa givuga eriko tulina kuba muwanvu erina kuba muneno erina kubaki kale era kyetaagisa kubeera nga bw'olaba wano nti wano naddala ng'olina ky'okola ng'oli kusala naddala ng'okozesa eno blade amaaso go focus eno giteeka nnyo wano kati oba mumpi bijja kutawaanyamuko mu kutunulayo wansi eno okuva we najja wano mu ttendekero najja nga sirina kye mmanyi wabula ne nzija nfuna obukugu okuva wano kuba najja nga simanyi nakuvuga mmotoka ntono ne kati nsobola ogivuga yino tractor najja sirina na kye mmanyiko wadde ne kati nayo ngivuga mu bbanga lyange ttono lyennaakamalako wano tukolera nnyo mu kusala enguudo kubeera omulimu gwayo gukola yokka tewali tractor ndala yonna tractor zirina ebika bingi kati tractor eno yesinga mukola enguudo tewali ndala yonna esobola kukola mulimu gwekola eno bika ki ebirala byoyizeyo n'emirimu gyabyo emirimu ebirala excavator yo ngisobolera ddala eno kakono eyola ettaka n'etikka tulina wheelloader majegere waliwo majegere eyo eyekisowaani mumaaso esindika ettaka yesebo ne kano akalima munimyo nako tukalinawo tractor zino obulwadde bwazo tezaagala nnyo zikakana ddala ng'ozikozesa kati for example tulinako zino enseke zino ziyitamu hydraulic abawo amaanyi nnyo naddala ng'etokota kati buli wogifosinga bwoti nga yeeweddeyo vaivu zino zirina wezikoma bw'ogisindika bwoti kati ng'ene bombe eno ekoma kati bw'ogifosinga zino enseke jjukira hydraulic aba mungi ng'ate abuguma webeekola kati enseke zino zisinga nnyo okwabika mbayizi bannange mwenna abali eyo kyennyinza obbakuutira nti mujoyininga ebyemikono okusinga kuba ebyemikono bino biyimirizaawo nnyo abantu bangi ebyemikono emirimu gino egyaffe kati nga nze wa tractor yakumala bulungi osoma wano nga nnaekipapula kyange ngende nsaba omulimu bajja kunsaba kipapula olw'ensonga nti nkirinamu experience naye oba okimpadde nti yiyo tractor nga nkulaga erinnya eryange bampita Katumwa Ivan nsomera ku Mwerere Vocation Training Center ekoosi yange gye ndimu bagita tractor operation and agro machinery najja wano mu mwezi gwa January koosi eno ekyansikiriza okujagala kuva buto nga muzeeyi wange mugamba nti njagala nange ngende nime ku nguudo za gavumenti zino nange ensi eno enyumirizeemu nti mutabani wa gundi ono yakoze oluguudo luno era avuga mashini kikabwa ekiti kye nfunyeewo wano bintu bingi sibana bimalayo mu nsi ya Alde eno kubanga najja wano nga simanyi nvuga yadde akamotoka akatini
naye saa zino wenzirayo nezino zirole nene nzivugira ddala nekirala nsoba n'okunyiga kompyuta eyo nga gyonna kyogyagalamu ne nkikufuniramu bayizi bannange mwena mwena abali eyo mwena abaana abandaba tubasaba mujje musome ku ssomero lino lye bayita Mwerere Training Center kubanga essuubi lyonna tuyitadde mu mashini eno kusinziira nga nze we ngimanyi. Erinnya eryange nze Ssempeba Umar nga nsomera ku Mwerere Technical Vocational Center nga nkola course ya Tractor Operation and Agro Machinery. Mwerere namulabira ku TV. TV ya BBS waliko program ng'eriko omukulu w'essomero ng'alina by'annyonnyola. Nali neegomba nnyo bino ebintu by'okuvuga nga mpulira mbyagala nga nakyegomba kuva buto. Muzeeyi twajja wano ne tusooka tusaba nakkiriza n'angamba ojja genda osome bw'oba owulira nga ky'oyagala. Najja simanyi wadde okuvuga. N'ekirala najja simanyi wadde ka kompyuta. Nekose endala nga n'okuwayalinga n'okukanika najja sirina kye mmanyi. Naye kati saa zino nkirinamu obukugu. Nsuubira okubeera enginiya ow'enguudo n'okuba makanika. Bannaye bonna mwenna abali eyo bayizi bannange mwenna abali mu S4 abamala guno omwaka mwenna mbayita mujje tusome ku Mwerere Technical Vocational Center tusome ebyemikono tukwasaganyize wamu eggwanga lyaffe. Abawala wo mu maka gwange gwe nzijiddeko sibasanzeewo naye nsuubira mu bbanga bajja kujja. Kati bagambe ebirungi ebiri mu kkoosi byowakafunako. Ne mu kkoosi yange nnamu ebirungi bingi bye nfunyeemu. Nga omusomesa yange yanjigiriza okuvuga najja simanyi wadde okukwata steering naye ati saa zino nsobola. Amanya Walugembe Adrian nga nazze eggulo wano okuva e Ssembabule Mateete. Twaliko ku TV ku BBS Terefayina ey'Obwakabaka bwa Buganda ne tulaba Mwerere Vocational Training Center. Nenjogera ne muzeeyi ate ne muzeeyi yali anjagaliza dda ebyemikono naŋŋamba ndowooza tujjeko nnamba z'amasimu tubakubire twogere nabo tulabe era ne tuzijjako ne tukkaanya nabo bulungi tebaatumalidde nnyo budde ne baŋŋamba tutegeke tugende ne twogere era n'ebisale ne tukkaanya bulungi era n'obeera muzadde nga mu nsawo yo toteredde bulungi osobola okukkaanya nabo n'ojja n'osasula mpolampola. Nze mpulira njagala nnyo tulakita eyo erima. Kuba newe nadde nzija nalabye nga amakubo ga Uganda gano mabi kuba navudde mu lugendo lwavu natudde ebinnya ne bitukuba. Kati neegomba nnyo okwegeyo tulakita erima enguudo nange neŋŋenda nentereza ku ezo enguudo. Mwe abaana abamalamu nnyo amaanyi nga mugamba mutino mmwe temulina nnyo kye musobola kukola nedda musobola kuba emikono wegibamiramu n'obwongo nga webuli musobola okujja ne mukola ebyemikono ate nammwe ne musobola okubeerawo mu biseera bimu eby'omumaaso. Amannya mpitwa Lusimbi Robert nga nkola ku Mwerere Vocation Center nga supervisor naye ng'omulimu ogwo gwampeebwa mwami Kalifan Kyasanku kubanga mukwano gwange tukolaganye naye ebbanga ddene. Nze supervisinga wano abavuga tractor n'abakanika tractor n'okuvuga emmotoka. Omwana azze okuyiga tractor tulinawo akatabo mwe tumusomeseza ebisookerwako ng'okuyiga okuvuga emmotoka ku luguudo enkozesa y'ekkubo n'ebirala n'obupande obw'oku nguudo asobole okuba nti ne bwana abavuga tractor tagenda kugivugira mu nsika agivugira ne ku luguudo ate ekola nguudo. So kitegeeza ateekwa okumanya obubonero bw'oku nguudo ateekwa okumanya amateeka g'ekkubo ekkubo balikozesa batya bayamba batya abantu abasala enguudo n'ebintu ebirala ebintu ebikwatagana n'enguudo sebo.
Omwana asomedde wano mu Mwerere Vocational Center tugezaako okumuyigiriza enkozesa y'enguudo obutamalaako bali ku luguudo mirembe asobole okubanga buli muntu ali ku kkubo amuwa eddembe lye okuba nti tumuyigiriza obupande tubateekamu ne discipline yennyini eraga omuntu nti omuntu olina okuba n'empisa mu kuvuga emmotoka kubanga oba ovuga emmotoka tojooga wa bigere kubanga ye ali ku bigere w'ebigere naye mu ekitiibwa kye kuba emmotoka gyavuga y'ebigere gyakola ki gyavuga waakagaali emmotoka ye naawe w'emmotoka enkyo ojja kuva mu mmotoka otambuze ki ebigere so mwenna mulina okubeera nga buli muntu alina empisa ku munne omwana yasomedde mu Mwerere wano kuba Mwerere essomero ddungi ekisooka edda alina ebyuma eby'okuyigiriza eby'emikono tractor weziri emmotoka weziri ebyuma ebyoloding waali carpentry waali mechanics weebiri byonna ebintu webiri tulina ebyuma ebikuba kasooli byonna tubiyigiriza abaana so yaalize wano mu Mwerere Vocational Institute Center najja n'asoma ebyemikono obukugu bwange buli mu kuvuga mmotoka nina obukugu bwa myaka 10 nga nasomera Dubai okuyiga okuvuga emmotoka so njagala nnyo okuyigiriza abantu enkozesa y'enguudo abantu balime kujooga bannaabwe abantu bajooga nnyo bannaabwe ku luguudo oli n'amuvuma n'amuvuma kubanga avuze bubi owa boda ne yeesooza tuyigiriza abantu twagala nnyo abantu bajje wano ku Mwerere Vocational Center bajje bayige okuvuga emmotoka bayige enkozesa y'enguudo emmotoka bazimanyi zivuga naye tebamanyi nkozesa ya nguudo tebamanyi na mpisa muntu weeyisaamu ng'ovuga mmotoka so tubakubiriza mujje ku Mwerere tubayigirize emmotoka tubasomese enkozesa y'enguudo ate nga tukuyigiriza wano ojja kuvuga mu nsi yonna osobola okugenda ne mu America n'ovuga osobola okugenda mu nsi zonna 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 kubanga nze ng'omu kubayigiriza ndi mukugu era nina certificate nga ya Dubai okuyigiriza emmotoka nkwebaza gwe gwe tuli naawe tuli mu programu ensi ekula wano ku BBS Terefayina katuwumulemu ate era tukomewo kulisayo mukuumula n'okujukiza nti tuli ku BBS Terefayina akawungeza kolwaleero mu programu ensi ekula nga tutunuulira aba Mwerere Community Vocational Training Institute enteekateeka gye bateeseteeseemu omwana eri ensi ekula erinnya eryange nze Kalifani Kyasanku kansangibwa Mwerere Community Vocational Training Center era ng'ekyalo kyaffe kino bakiyita Mwererwe neeyanziza nnyo neeyanze ge bannayuganda mwena abatulaba era abatuwuliriza nsanyuse nnyo nja kwebaza BBS okutwala obudde ka neebaze kuva ku Ssaabasajja neebaze ekitongole ekikola ku bintu bino kubanga obudde buno bwe mubutwala ne mujja okulaba biki bye tukola n'okulaba abavubuka abaffe ki kye balina okukwatako okugenda maaso kubanga nze enkola yange oba n'enjogera mu nsi ze ntambudde amasomo g'ebyemikono gokka ge gagenda tujja mu kifo mwe tuli okudda mu kifo ekirala n'olwekyo neebaza nnyo BBS bwe muteekayo obudde bwe buti ne mugamba nti katugende tukyaleko emwerero tulage abantu kiki ekikolebwa era tubalage ki ekirina okutambuzibwa okusobola abavubuka abaffe okubeerawo naffe bennyini okufuna ki kye tusobola okukola ekintu ekyo kikulu nnyo mwami Ddamba okuba n'ensi ennamba nga tetuyinaamu bantu bamanyi kuvuga bintu bino kuba ebintu bino byebintu ebizibu ennyo ate nga bye birungi ebisinga obungi ŋŋenda kulaga okusoomooza kwe tubadde nako okimanyi nti abachina abakola amakubo babadde bajja ne ba opereeta baabwe abagenda okuvuga tulakita zaabwe nga bakola ekkubo ekyo kya bulumi nnyo eri eggwanga kiruma era buli lw'otuula bw'oti ng'olaba abaana baffe bayaayaana baagala okuyiga oba baagala emirimu egy'okuvuga tulakita baagala okuyiga okukola amakubo agaabwe mu nsi eyaabwe naye nga tebalinawo basobola kutrayiningira bintu ebyo kikuluma era kye kyansikiriza okulaba nti tuteekawo ettendekero tuyigirize abantu okulimisa tulakita tulakita tetuzimanyi zino z'olaba ffe tumanyi emirimu esatu nkugereza ku zaffe ez'ennimiro nti tumanyi emirimu esatu egya tulakita tumanyi okugirimisa tumanyi okugitwaza ebintu mu katale
ne tumanya no gisombesa amazzi naye nga tulakita buli kyomanya ekikolebwa wano kuba ngenda kubuulirayo mwami ddamba nti ne bw'obeera n'ekyuma kye ekya kasooli tulakita ogipaakinga akawungeezi n'osa obuwunga ng'okozesa tulakita eyeeyo gy'oyina kale n'olwekyo twagala tulage bannayuganda biki bye tufiirwa era biki bye tuyinza okufunamu kubanga tulakita eyasa enku tulakita ekima amazzi tulakita buli mulimu gw'owulira oguliwo tulakita esobola okugukolera ng'ate ne mwekyo ngenda kugamba nti mwami ddamba omuntu bw'akeera ku makya bo bannaffe abaatulekawo n'agula tulakita bw'agigula n'agireeta awaka n'omuzzukulu w'omuzzukulu agisangawo naye ffe ezaffe zikola emyaka etaano ku kkumi ne tuzisuula ne tugamba nti tezikyalina mugaso n'olwekyo twagala tuyigirize abantu tulakita bwe tudda ku tulakita ez'enguudo abaana baffe babadde bayaayaana nnyo era ŋŋenda kugamba nti abasinga balinnya ne bagenda e Kenya gye baziyigira kati twagala tulaga bannayuganda mujje tulakita weeziri muyiga okuvuga tulakita abaana tubayigiriza okuva ku tulakita ey'ennimiro omwana ayiga okuvuga etulakita ey'ennimiro okulima tuzikozesa okubayigiriza okufuuyira okulima okuzikozesa byonna bye zisobola okukola tubayigiriza tulakita ezikola enguudo ezo z'olaba eziyanjala ezikola oluguudo ne tubayigiriza tulakita ezitikka zino ziwetiiye ezinene ne tubayigiriza tulakita ezisima ebinnya na buli kimu kyonna ekikwatagana ne tulakita tukirina era tubayigiriza ebintu ebyo ssebo abaana baffe basinga kwagala tulakita ya luguudo eno esende eno ennene greda abasinga gye baagala ate nno mwana wattu abaana baffe nze ejja kubeewuunya nti eyo ye tulakita esembayo okuba enzibu ennyo ey'okuyiga kuba eriko ebyokuyiga bingi tulakita eyo gy'olaba enkumbi eyo giraba eyanjala erimira ne mu mbiriizi ng'esala ebisenge ye tulakita esembayo okuba enzibu ennyo ennyo naye gye basinze okwettanira abaana abo ekintu ekyo bakirabyemu enkola y'ekintu ekyo nti kikola ebintu bingi kyekikola okusingira ddala kyekikola enguudo era tulakita eyo bw'etebaawo teri ayinza kugamba nti asobola okukola oluguudo kati kyekizibu nti bo bwe batunudde weewo si wakyamu ekintu kino ŋŋenda kugamba nti essaawa eno tukyali mu bulumi tetwawula ani yaani kasitojja ng'otegeera oli mulamu osobola okutambula tukuyigiriza tulakita olw'ensonga nti byonna bye tukuteekamu biri mu mikono byo tetuyina nti tukitadde mu bitabo oba kiki tukwata kkubo tugenda kusenda kuyiga bwe bakola levo kuyiga bwe basala ettaka kuyiga enkumbi etambula etya ebyo bye tuyigiriza omuntu yenna asobola okkiyiga kale n'olwekyo levo tetuzitutte ng'ekikulu wabula twagala abasajja bano tusooke tubateekemu omulimu abeereyo ng'asobola okukola omulimu abavubuka bano tuyabakutte mpola tubatwalirako omwaka gumu ze ttaamu ssatu tubayigiriza okuoperatinga ekintu ekyo ne tubayigiriza n'ebikikwatako ng'okikola saaviisi okikanika ebintu ebitonotono ebyo kubanga ekintu ekyo ky'olaba kinene kigumu naye ekikifuga ye hydrauliki kyabyenseke kikola ki ate buli lwokiteeka ku buzito bwe kitasobola era kirina okwabyenseke kati ebyo byebintu bye tugezaako bayigiriza nti bw'agenda eri ng'ayina satifikeeti eraga nti amanyi okuoperatinga n'okukanika ate afuna omulimu mu bwangu ate abeera ku levo ndala nnyo taba ng'ono eyayiga obuyizi okuvuga bwe tunaagoberera omusingi gwa vocation tujja kutuuka gye tulaga olwaki nti omuntu agenze mu vocational school ate tagenda ku intaani nti wanazze kuyiga kuvuga tulakita kulevolinga kukolaki avaawo ng'akimanyi so si ate genda nti genda ku luguudo oyiga okukola kino nedda muno mu kyalo mwe tuli ffe tukola enguudo zaamu ffe tulina okumanya ki kye tugendako kati omwana tetumutwala ku intaani tuli nabo ava wano ng'ekyo kyonna ky'omubuuza ayina okkikola kye nakugamba ku DIT naye nkugamba nti DIT ebbaluwa gyegaba
ate bwagye uwo tosobola mubuuza nti olina bumanyirivu ki mu mulimu aba akuwadde omuntu gw'akakasizza nti asobola okukola ekyo kyakuwadde kati kyekyo fe kyetuliko nti omwana ava wano ate tetulina gye tumusindika kubanga mwami ddamba mashini ozirabye tetuzibayigiriza mu bigambo nti kino oba kino oba kino aa wabula tubayigiriza tractor yennyini avaawo nga kyekyo kyennyini kyakola ye internship olwo abayize okanika emmotoka ate bo obakola otya bo beetaga internship ab'emmotoka bava wano nga bakugwere wange baliwumulirawe bumulizi mu Zion tuyina workshop eya Zion eyina nno nabyo byekola bingi kuba okwokya okukanika bano bankola byakubajja bonna tubeera nabo section ezo zonna tuziyina mu Zion nti omwana bw'ava wano tubeera naye wali kulindirako wa wakola ki walaga era kasita bajja ne batugamba nti twagala abakozi ffe nga tumuwaayo esebo ebbaluwa tulina za DIT okutwongerezaako ey'essomero okukakasa embeera omanyi tulina obuzibu kino kinnyonnyola abazadde nti omwana yenna omwana wo kasita oba nga wamukuza bulungi nga mwana wa mpisa essomero limuwa ebbaluwa erikomendi ng'omwana oyo wonna w'agenda okukola nga muntu muki mukakafu mutuufu era olaba omwana tumutadde nga tetumuwadde mulimu muzadde tuula n'omwana omubuuze mulabe ki ekyokkola amasomo mangi ge tulina tulina abaana abawala omanyi bo baagala nnyo okutunga naye ng'ate bangi be tulina mu tractor bangi be tulina abaagala okutunga tuyina tailoring tutunga tukola design eza buli ngeri mu ngoye tuyina abasaluuni ebyokwekolako ebyo ebyabakyala okwewunda n'okusiba abagole byonna weebiri tuyigiriza okwokya ebyuma okukola metal fabrication metal fabrication oyo twamugatta ne carpentry nti abantu bangi abajja ng'ayagala fureemu ya kyuma wakati ayagala lubaawo ebintu ebyo ne tugezaako okulaba nti tubigatta babeere nga bakwatagana ne tubeera n'oku tulina nno n'ebyuma ebisa obuwunga tuyigiriza abaana okukola emmere y'abantu tuyigiriza okusa akawunga era ne balaba prosesi bagiyitamu batya okusobola okutuukiriza emmere gye tulya ebintu ebyo byonna tubiyigiriza abavubuka ne tubayigiriza amasannyalaze ag'ennyumba gano agafa aga bulijjo tubayigiriza amasannyalaze aga sola tubayigiriza n'amasannyalaze ag'emmotoka okuwayaringa emmotoka ezo zonna koosi weeziriseko mwami ddamba tulina obuzibu uganda yaffe teyimiridde nga bwe tulowooza ffe twagamba nti omwana w'omuleetera ffe we tumukwatirako lwaki mwami ddamba atunda nakati amulimi afunyemu sente sente yapulaninga nti omwana ono kasita nkwasa ku sente mutwala ku ssomero kati nze bw'anajja ne muga nti nja kuddamu okuwandiika mu gwa 11 mwami ddamba tajja kutereka ssente ezo so singa abaazi aleese omwana oyo ffe we tumukwatirako we tumutandikira mwami ddamba waliwo ekigambo kyenja okwogera abamu bajja kitwala bubi abalala bekitwale nga bwe kirina okuba asomye abavubuka baba abasomye n'atasomye ffenna ggolo yaffe ki emu sente kati ekyo kyenkubiriza omuvubuka yenna agamba nti tasomye teyasoma teyeemalamu maanyi ajje emwererwe tumutendeke mu kintu ye kyawulira mu mutima kyayagala ajje kikola afune sente avuganye n'omusajja oyo yasoma n'olwekyo njagala abantu abo tutuule nabo gwe bw'aba akulemye okwogera naye nze musitula omundeetere oba kuba ku ssimu yange omumpe njogere naye omundeetere nze nje mmutuusa ku kyayagala essimu eri 0752 690 612 MTN eri 0782 5 64 41 nkwebaza bwe tubadde ffe n'akawungeezi ak'olwaleero omutendekero erya Mwererwe wano mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka e Bulemeezi era ne nkujjukiza nti ne wiiki ejja tujja kubeerawo ne pulogulaamu Ensi Ekula naye nkugamba kimu nti teekateeka omwana teekateeka omwana abeere mu nsi eno nga ategekeddwa bulungi
sijja kusukano wabula okwagaliza ekire kirungi ayi Katonda kuma Kabaka.